Banang, you share in Ava Peacen program. Chini chichan yungi dokuma zaga na chato kumireko. Thank you so much for that love and support. Buri omu wana wosi zidokubanga otula vida wevali nyonyonyo. Wevali de dala. Nkula vevisele visingango otuwa kinga. Oina boogira no ingira stage no chuka no bera muntu bwira nyonyonyonyonyonyonyo. Should we send bantu babiri banja ulo gwetula ba wano ne then ne gwetuba tula ba ku stage oboli muntu omunga gwetula ba checho. Acha ari wana ali atya. Ari wano. Anti ari wana ye Ava Peacen. Kadareka yo muno wa stage. yo mu just eliye bela vibe ngoyagala okole chintu echa kabi echisinga ko. Na echisinga ko kunomo. Ngoyagala chibere extraordinary. Yes, and njagala nyoze oku feeling a music ne nkole cho chempulira mutwe kale cho boira mutwe ngoira otabuse ngo muntu okubira ze ne chanza no sirina akonyoka nene naye ngirira langa bi ayende kuri gamba ikaba katonoka kankanye naye munaye gokoita katono ateli aba kanonya anze chenda bachira tolimba bantu muto inako wadde olina baby ikale ngatengede maso kansoke msebo bakabunonje galo kubategeza mwina abanonye emirimu waliwo omulimu oguno ogwa abetaga okubanga bafuna driver kakati gobo solo fuka driver olina okubera ngo liwakati we miaka 25 kwa 23.5 nkusaba kuba ku namba esimu eno enamba esimu kobo kubo funa omulimu guno eri note musanvu 53 43 chenda mu 8 43 njidamu eri note musanvu 53 43 chenda mu 8 43 nga oli driver ngo manchokola oli wakati we miaka 25 kwa 35 enkusaba busabi beranga ate okuba ku namba esimu eyo nenkujukiza Excel Vocational Training Center bebateka ensimbi omuzadde gwe naino omwana ayagala okubanga asoma ebyemikono kyangu nnyo ogenda kuba tuukirira oyogereko nabo ebisale bitono ddala ddala ate bagumiikiriza kirungi nnyo okubanga woteeka ssente z'omuntu asobola okugumiikiriza n'ebinene ebyabyokusaba ssente nga zakalekereeke mwatubimenya so bakubire ku namba esimu babenga bakuyambira ddala ba Excel Vocational Training Center omwana ogenda registering omutekeyo ate asobola okubanga abanguka mu byemikono byonna byolowooza kufa zonga zibya mikono kuba ku namba esimu yene eri note musanvu tano mukaga chinana musatu chenda mu mwenda nsanvu mu munana njidamu note musanvu tano mukaga chinana musatu chenda mu mwenda nsanvu mu munana bakubireko aba Excel Vocational Training Center ateba kuyambire ddala ddala. Jeff agamba ki? Jeff mulungi simu inako buzibu ya de wabula ndi musanyufu mwasaini nze banga ki? Twasaini nze sagara tisa badu banaye buli omwa tisa no tekuba kutisa wanesa weno kati abantu abali ngaffe abachikiridde abantu abakulaba tuba twagala kumanya just oliyo banga chi era tuba tumanya nti within this time and this time evadiye bamukwatiddawo kubanga the end of the day wogambira nti ogenza okusaininga n'omuntu mwina bye mwakiriziganyiza kandi feel comfortable about it yanze ndiyo paka kuwulira bobi jendi banaye tugenda kola sadze kugenda naze kola era nchaliwo tugenda kubanga tukola tetu ndabana kutandika naye mwagala kubagamba ate banga chiri ndiyo mwagala mveyo andi contract zibake banga so everyone knows that contract zibake banga naye for me nze jendi paka wasaini nze lifetime sasaini nze lifetime nenga jendi paka newe nabe weddeko nja junior winga Bon so lucky nkubuuzizza ko nnyo mbeera ko nga ndaba promoting a music wo ku social media posting a nyonyo nyonyo buli kemba mugize nate ka nyonyo nyonyo he tries a lot era nga zikiriza it's not only about social media jateka ko but of course now supporting zenga omuntu how did you meet I met him when I was still very young I think I was around 17 years ndoza nalinga when you were still very young kati oli mwemeka kati namaze university just last year kati ndi mukulu mukulu aine emeka around there around jo mukulu amma so you met him around 17 years 17 so he's been a father figure abadde tata wange like kuva then namugamba continue njagalo yimba na ngamba manyiso kogenda osome like gendo osome buli kimu you know yali ayogeranga mama wange by the way so kati when I was done with school namugamba kati mazo okusoma kati nzuno Namba Eva nange. Osha ina ne mpisa. Siri na mwala wata ina mpisa. Ni ne mpisa. Osha ina ne mpisa. Tujia zira wa.
Touch your kanga. And they shouldn't provoke me. My wife won't know gama. I name pisa katika katumunyigwe switch. Kunyige pesa. Kutrashu munobo mnyige pesa. Weba kunyige pesa utabuka. Ah, just to inaku ninyako. Because the bank respecting that garage over ninyako. Tiwate chiri. Chitegeza. Bo maririzo kusuma gwe ya day wa Jeff no mugamba anti umaririza. Yeah, actually, nari ngezao. Nga ngeze kupikinga sapa awe mnyonyo. So ne mulaba. Ninge ndane fukamira ne mubu za kule habana ya mwala wange. Ngo okuze. Banange bichi music agenda atia bichi ngamba music atambula na ye si yangu no manyi so nagamba yingu wa deo luimba just like that so mnaye ngamba audio nga tukena tuji recording ngamba banaye mwana yigira dala na kuimba bwati ngamba mnange ye ti okay tugenda kola ne mugenda mutandikira tandikira oyina bo sanze yo muti yes chemanya abantu banji bayamba nonga ba TNS nga basaining Simani nyo, but nze chemani asobola okuyamba ko buli omu. Because right now nze ndaba ayambeko most of the Aba, artists. Ayambeko tubalaba. Na ye ayinaba signings already nga baba TNS. Chemani abubona bona bali mu TNS. Chemani abubona bali mu TNS. Kale, so kwa kuina olu yimba chinga TNS. Sawe, nuko waka tu inaku addressing nga wetu siwe chiri. Yes, muina olu yimba chisopa. Nga TNS, Ava Peacen. Tuina wo whisky, relimbo uliwo, nando love ya luandika, na umuami mamita Nikolai, then Nesimpan production, na lu producinga, then Jia Live na shootinga video. Yes, katolimba reo, tuwagala sente, tewalichidala tuwagala sente. Okay, tuwe kuluimbo, tuwe kuluimbo, rato luvanyi matuko meopo. Kula whisky o kula pia, Ava Peacen paper. Tangala whisky o kula pia. Raise your robot, it's simple production. Wagala sente.